Okay, oluvanyuma lwena kutano mwana mulenzi Samu Ekanya owa Mighty Family ngabuze hala. Mwana mulenzi ono azemu okulabikako ngali mu mberembi. Samu Ekanya ngatana na mviri ku mutwe. My God. The Mighty Family. Ho? Chebamukoze Katonda yamanyi era yakimukoze. Wobula akatambika alabikiddemu ku makya g'olwa leero kenkedde okulaba. Mu katambi kano abaddemu ye ng'ali mu maka ge gy'awangaalira nga kapale agezaako kumuintervyuinga. Akatambi akabadde aka Facebook Live. Noonya akatambi ako okalabeko. Olabe gaayo nekyamutuuseeko. Ekisoka kya byonna abadde yenna ng'ali nga takyalina namanyo mu kamwa kuba ndabye yenna n'amalimu. Omutwe guno ogulaba wano wabadde akaviiri k'akamyufu konna baakakolokoseemu naye nga si kakolokotamu ne jirita oba ne makansi. Alinga yayisiddwamu ebigiraasi oba biki. Kuba kuno konakonakona abadde alinakaama bwa wegati nenga man this guy. Naye ng'ayogera ekigambo kimu nti asaba President Museveni amusonyiwe. Asaba bonna be yasobye bamusonyiwe. Asaba Alex Muhanja amusonyiwe. President Museveni yamusabye amusonyiwe mbu tajja kuddamu kuvola mukulembeze wa ggwanga, tajja kuddamu kumwogerako bigambo bibi. Ye mukulu oyo Samu owa The Mighty Family nga yeetonda akatambi kaddakika nga mukaaga naye. Ng'atya n'okwogera ekyamutuuseeko. Atya n'okwogera bani abakimutuusizaako aweza kimuka nebake. Kabale nabo nga tugendako mu ddwaliro nti nedda mundeke njira mbeera wano. Naabibeza message emu n'agamba abayimbi bonna gye bali ne baserebu nti woba olina osobola okupostinga ebifaananyi bya Bobi Wine. Ekifaananyi kya Bobi Wine kisaasaana nga akutte sitiiki y'enjaga ng'agifuuwa ebimanye byafaayo biba byafaayo. N'agamba nti buli asobola okupostinga ekifaananyi ekyo nakiyalinga kiyalinga ennyo. Ng'omuvubuka ono enjoga gy'awerekereramu ng'eraga there is something bad ekyamutuuseeko. Omanyi kibayita nightmare ekiro ekyentiisa. Omulenzi ono alabika ebiro bitaano byamaze nga talabika. Yenna akomyewo nga n'okwo ng'akoze alina okuba nga yafunye byebayita ebiro ebyentiisa. Bino no byatandikira wa? Ku katambi ke yakola ng'aboggoza omukulembeze w'eggwanga kaafuluma last week. Ibyeyogera mwabimanya saabiddamu kubanga si byangu ebyamutuuseeko. Okitegeera si byangu. Omuvubuka akomyewo ng'atiirika musaayi nga namanyo mu kamwa temuli naddala mu maaso wano nabyo talinawo nga bamukujjudde omutwe bannange eyatulugunyiza The Mighty Family kyonna kiyabadde mutuufu yabadde munyiivu naye ng'atya n'okwogera ebyamutuuseeko. Tulidde akatambi k'omulenzi ne mpulira nga ntidde. Okitegeera mwana ebintu si byawo yalina akatono naye yeronde Museveni yeronde pulezidenti kitajja kuddamu. Tulidde akatambi k'omulenzi n'enkompe yali ng'akatambi kenalaba last week. Allah kuba mbujjo bwombi mba nabwo akwakayo ne tunulira akambwe nti akaasooka ng'aboggoza omukulembeze ne tunulira n'akookubiri nga yeetonda. My God. Embeera mwana mulenzi ono gy'abaddemu ebadde so miserable. Very miserable. My God. Tetumanyi ani akimutuusizaako wabula afulumidde mu katambi agamba kimu President Museveni nsaba onsonyiwe. Alex Muhanji yekimwetondeseza nti Alex abantu badde bamulumba nga bawoza free sami mubadde nga mubiraba free sami. Man, mwana mulenzi yatulugunyiziddwa okulimba bubi. Bwebanga struggle bwetu bwegenda okuyisa abantu struggle temu. Mwana mulenzi embeera gyakola ki gyalimu eyo Sami owa The Mighty Family kyamukisa mulungi azeemu n'alabika naye nga endabika Sami gy'alabikiddemu ng'emalamu amaanyi.
Endabika ya Sami ebadde so miserable. Ebadde very, very nasty. Ebadde very bad. Man, Sami embeera gyali mu mbi ekisembayo. My God. Kibi nnyo ekituuse ku mwana mulenzi ono. Kibi nnyo nnyo nnyo. Kimalamu amaanyi kye ndabye naye. Mumwanguyire abamwetolodde. Mumujjanjabe. This guy is okubanga yakoseddwa ekisinga waawo. Because onuna ku Sami katambi kalimu owulira ng'ogwamu amaanyi. Luga, is this Uganda? Jituwangaliramu. Zewa Sio Manweli.